omugo gwa Musa obula mugamba tobuzanga stupid question bakugoba kutiddaka yakasije misana tukugano kwano kwata national embassy wuli Simon kwati huyo kwati wapikwa na search man bwana mkwati lepo kaya sasa siri wechi atoka wali kati Museveni mubi no yakasita Simon yamba yamba yakasita oina wensoro kana hata nafuna flaga ya kuwa kana sha gwe wano to chitegera chino ali soko leke kiri wechi kana olwada byekoya bero bakati kiri bwechi jakaset muri dengo sente za covid muri dengo sente za covid tunusibye kaset tunula wano wali de sente za covid jakaset na onyumie mwa to sente please yekamba uze eh no wachi kwe studio yamba dokusinga okwambale ne Rwanda nze siti akuvumwa kino chafuka chivumwa neze sente umugago mubi kayindo tafira kwana ku mukazi Saimo ya bakatabo ka big eye wali ajja technique ezikwana abakazi abakulu era waliwo technique nkulu bili feze tumaine Saimo twasoma Donizera yachawa big eye bakwa bakatabo kali ka bakatabo baka omusi wa big eye byakola aine bintu byabuka yabuka okwana omukazi omukulu bakutuki ba project kali walachi Donizera kino chimara project yange yabukagechi chikumi kwatenga project kwatenga project mwaka mulamba tuji atibaza la mu project soka yeah ramoko lanza yakana akafana nyekezo kendala byo kushoshomi kishoboka kishoboka kubanga ne kine guru yafana kenzo konabe ani guru biga naba tugama account batu ba account biga yaswa kombuli kenzo kati bali munju we bakunaba sigeza abali basuze kombuli yobo Donizera kati najja sora kuba Donizera ingira kombuli na ate Donizera to yawula ndio mukazi nga nima ati katoya never say konga manyi washwa goto yaula force hee goto yaula goto yaula force ndi kati chitegeza otunyinyola project okwana eba project bakandi yabukadde bumeka chikumi bamwa akayagala ko for example kati webanga project eno jira bilira bulungi ateyebezo kulabira atojira bilire mbadde manyi saimo semogerera kwa postinge buli sawa mukubire simu buli kasi yo gwa Musa aha abaye ramu kadi wabuli ku project ye bintu bino bikozese ku emwani zije omulondo okukozese mu buli mbeera omugongo kole fitness emala ye gunabe ubuse gubuke gunuse kwesige mu bisi so ye nsobi biga ije yakola kati wamalo bikola ebyo wamalo gwa mukwano obulungi otandika ku project wabawa kaita wenyeze ebiri bamukubira simu kyalo bebi wabamukutte nti ate ali mukomera akusanga oli mukomera mugabe baganda bange bampalana bateketaka lya bukadde ataano ngakuwa akati kubukadde ataano bebi mpako bukadde ako asatu kubanga akwagala nyo akuwe bukadde omeka asatu waitawo omwezi gumu era baddamu bakusiba buli buganya okugwala ata kumisinga nedda gali abiri agaali gafikako nageewola ne bwengewa nabagamba ngenda gaza mangu ziganye zeeyongera kaziwezo kadde ensanvu ngakuwaya ata nga yaba musiru kuseeryo ati akwagala ali mukwano akutaasa yasiri wala kati kyobwe kwa bulungi kwete tuwe mara okugwa bulungi bwogoba aha abajja kuga baroga kati geno funeya akatagala amani gakule akukowe ogendayo oba mina batte chibebe kowe mina batte afuneyo doctor t ne sho kubiri bobo yakalo kwano omukazi omukulu nga akwesiba ko mutambula mwe nabuli kasera wabula nga akuswaza mugerente kaungeze wali okomedi sito mutandike ku macho mukenke jiwele sawa munano gwemi sana nga akutuse ye nyini yakwegamira ndi ka mutabani genda kubeda kuita bebe oda kuita bebe ndi ka mutabani abazukuru wa babaji genda we kakubana